mugamba mutya mwena bali ku channel ya fate kwa chaiti chaiti YouTube channel ya fate embassy mugende maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video kati ona ku lwirumba yetedde zene nsonga ya fe yo kumanya eddagala zene nsonga ya fe yo kumanya eddagala nga bwe lifanana nga bwe baliyita ona ku lwalero kwetedde eddagala eriyitibwa omusese kwetedde eddagala eriyitibwa omusese abamu baliyita omusese abalala ne baliyita omusese naye nga kyonna kye kimu just abamu bawangaza nga balyogera osoloddiyita omusese oba omusese buno olwekyo njagadde ndibalaga eddagala eryo bwitu bwe lifaanana lyetegereze bulungi nnyo omusese ogwo gwagala okufaananamu eddagala bayita omusasa oba omuzzaŋŋanda singa oba otunuulidde bulungi omuzzaŋŋanda gwagala okufaananamu omusese bulungi nnyo naye ekyenjawulo osoloddyawulira omusese guno gulina obukoola busatu gussaako obukoola busatu nga bw'obulaba olaba obukoola obwo buli busatu kyokka ate omusasa oba omuzzaŋŋanda gwe gussaako kamu kamu okitegedde kyawe kyekyenjawulo kyegulina n'ekirala omusese ogwo singa oba ogutunuulidde n'okutunuulira bulungi obukola bwawukana bukola bwawukana bulungi nnyo ku muzzaŋŋanda eddagala eryo ddungi nnyo osoboddi eyambisa okwejjanjaba endwadde ez'enjawulo mulungi nnyo mu kujjanjaba singa obadde olina obuzibu okubeera ng'osesema ng'okyolya kyekidda kyolya kyekidda osobola okuddira omusese ogwo n'ofuna ebikolo n'obutititi n'obifumba bulungi nnyo n'obeera ng'onywako togenda kuddamu kusesema ekyo ky'obadde ofuna ekyokubeera nga buli kyolya kyekikomawo obeera ogenda kuteerera bulungi nnyo jasi ofumba n'obeera ng'onywako ekintu ekirala mulimu abantu abataagala kulya nnyama mulimu abantu abatalya nnyama nga bwali ennyama emusindiikiriza emmeeme wamu n'amata nga gaabalema ekyo ky'obeera owulira ng'owulira osindiikirirwa emmeeme tugenda kuddamu kukifuna olw'ensonga nti liziyiza nnyo okusesema liziyiza nnyo ekintu ekyo kati gwe afuna ekizibu ekyo nga buli lw'olya ennyama ofuna nga emmeeme kusindiikirira obeera tugenda kuddamu kukifuna singa onaaba okwesezza ku ddagala eryo n'ekirala obuti obwo n'omenyako akati bulungi n'obeera ng'okasenyesa amannyo kalungi nnyo katukuza amannyo ate ekirala era ddagala ku mannyo gaba tegajja kubeera ng'ofuna obuzibu okubeera nga ganyenyeera mugezeko okulaba nga mulyetegereza mulabe engeri gye lifaananamu ebiseera ebisinga nteeka eddagala lino ku channel ya feno kyayiti mba njagala mulirabe mumanye n'erinnya nti baliyita weebati byebiseera ebisinga kyobulaba nti ndibateerayo nnyo kati n'olwekyo kati ng'olwaleero weetaddeyo lino eriyitibwa omusese oba omuseese kitegedde mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa kyayiti kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo naye kirala likinga video mbeere bulungi mweraba.